Ekirwadde kisitudde enkundi abantu bazzeemu okufa emmundu ekekera lutali luno abazungu batidde. Saabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja Musafiri ayise bukubirira olukiiko lugenda okumuumuunya mu nsonga n'okulaba engeri y'okussa mu nkola ekiragiro ky'omukulembeze eggwanga eky'okwongeza empeera y'abasawo abakyagezesebwa. Saabaminisita Nabbanja atumizza akakiiko akakulira abakozi ba gavumenti aka Public Service Commission, akakiiko akakulira abakozi n'ebyemirimu mu kitongole ky'ebyobulamu aka Health Service Commission, ogattako minisitule y'ensimbi bagattebo n'emitwe ku nsonga eno eri mu ddiiro. Pulezidenti Yoweri Museveni wiiki eno yawandiikidde Saabaminisita n'amulagira abasala amagezi ag'okwongeza ensako y'abasawo abakyagezesebwa nti kubanga bakola omulimu gwa ttendo. Museveni yalagidde ensako yaabwe erinyisibwa okuva ku 75,000 zibadde bafuna waakiri zituuke ku bukadde 2.5 nga kino nno kirina okukolebwa mu bwangu ddala ng'abasawo tebanneediima. Mu ngeri yemu yasuubizza abasawo abaakuguka edda okubongeza omusaala gwa bukadde 5 ezitandikirwako. Nabbanja enkyaleero ategeeza Kyabbassa nti ekiyisizza olukiiko olw'amangu kwe kusaliraamu amagezi n'okwekubaakuba okulaba wa gye bajja ssente. Agambye nti baakufuba okugerengetanya n'okuba tooki mu mbalirira y'ebitongole eby'enjawulo balabe bye bayinza okuwolako kasente olw'okutuukiriza kino. Abasawo oluwulidde enteekateeka eno ko Bonti Kakubye bagamba nti bamaze emyaka n'ebisiibo nga beegayirira bongezebwe ensako. Bino bijjidde mu kiseera ng'abasawo bamaze dda okulangirira akeediimo mu nnaku 9 zokka singa gavumenti etuukirize bweyamo bwayo eri abasawo n'okukyusa mu mbeera mwe bakolera. Dr. Nyanzi Gavin, omwogezi w'ekibiina ekitaabasawo mu Uganda ekya Uganda Medical Association, alabudde nti nsalessalawo ennaku 9 zibaawadde tebagenda kumukyusa. Tusuubira era tusaba lukibikole kubanga 90 days notice kusoba kwaffe muzina ennaku 9 zetwabawadde bino byonna abakwatibwako batechnocrats banabitwala mu maaso bagete mu kukola. Otherwise, notice zetwawadde Minister of Public Service, it is still in effect. Tubadde ko ne mu meeting ne president era nayogera. Tetusuubira kati obuvunaanyizibwa buli eri ba technocrats. So okusaba kwaffe nti bonna be kitukwatikako babeere nga bakikola mbagirawo kubanga it didn't take a minute for Minister of Finance okufuna milioni 2. Abasawo abakyagezesebwa bakulirwa pulezidenti waabwe Dr. Lilian Nabwire bagambye nti obubaka bwa pulezidenti babazizzaamu essuubi nti kyokka baagala ekyasaliddwawo kisibwe mu nkola mu bwangu. Ofkoosi bingi bizze bisuubizibwa nga tewali kikyuka naye tetusobola kustopinga kuhoping era tulina essuubi kati nze ndowooza nti mulundi guno pulezidenti agenda kutuukiriza ebisuubizo kuli nze tulabe prime minister kyagamba kuba leeta bazikiweereza prime minister kakiri nze tuwulire prime minister yagamba ki era nga we yayogedde muleeta nti prime minister ne minister of finance ne health bagenda kutuula bakimplimenting kati nga saba interns tulinze kuba tulina essuubi zino tetugenda kusiiza no increment at this. Minisitule y'ebyobulamu esattira nate olw'omuwendo gw'abantu abafa ekirwadde kya COVID-19 okuddamu okulinnya newankubadde ekirwadde ekibadde kikendezaamu ku misinde kwe kisaasaanira mu bantu okuva omuggalo lwe gwataggulwako. Kakano Uganda erina abalwadde 559 bali mu malwaliro. Gw'omuwendo gw'abantu abadde bafa gubadde gukendeddeko ennaku eziyise nga batuuse mu bantu 5 olunaku, wabula kaakano omuwendo guzzeemu okulinnya ng'olunaku lw'eggulu lwokka abafudde COVID-19 babadde 26. Ebiwandiiko okuva minisitule y'ebyobulamu biraga nti abantu abadde basuuka ekirwadde kino babadde basuba mu 10 mu buli lunaku, wabula kaakano omuwendo gusalise bali mu 7 ekyongedde okweraliikiriza abakulu abali ku lutalo luno. Abakulira eddwaliro ekkulu ery'e Mulago batandise okwetegereza ekyenjawulo n'okulondoola omuwendo guno okuzuula obanga ekizibu kivudde kutaggulula ku muggalo. David Nua akulira ebyenzirukanya y'emirimu mu ddwaliro ekkulu e Mulago agambye nti batandise kaweefube w'okuzuula ekivuddeko embeteza n'okusinga ennyo okulaba engeri y'abantu gye bafaamu mu bungi oluvannyuma kye banaabazudde bakinyonnyola akakiiko k'eggwanga akasibwawo okulwanyisa ekirwadde kino.
kuanalizinga trend chitwala more than a week tosobola kujanalizinga mu week more but tuetaganga weeks bili because oyinza kushaganga wabadewo katugambe one family neja room for admission katubonala abantu abanawo batano beyongede epidemiologically tekira ganta abantu beyongede so chetaganda risijibawe toka kulaba like over a week aza osango fuje ya abashatu abanane beyongera ne bafero musaho oboyeta gakora ba days ezinadirira kice kiriwo enambo sange yeyongera yes naye oboyeta gakora ba epidemiological evawa cyari kwete bukwetegereza analysis Dr. Laro Charles akulira ekitongole ky'ebyobulamu ekivunaanyizibwa ku byobujjanjabi ebisookerwako agambye nti bagenda kutuula sabbiiti ejja okulaba embeera nga bw'eri ku kirwadde kya COVID-19 okuva omuggalo gw'ennaku ebbiri we gwataggulwako. Kinajjukirwa nti abakugu mu kulondoola ekirwadde ekyo bagamba nti singa Uganda tejjumbira kugemesa bantu baayo obulwadde bwakuddamu nate mu maanyi ennyo mu kiwenda ekimanyiddwa nga third wave okutandika n'enkomerero y'omwezi ogw'omwenda oba ku ntandikwa y'omwezi ogw'ekkumi. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba asabye ab'ekibiina kya National Unity Platform obutafaananako n'ebibiina ebirala mu ggwanga batandike okuteeka mu nkola enteekateeka z'ekibiina ez'okulaakulanya abantu ababalonda ekibiina kisobole okwawukana ku bibiina ebirala ebiri mu kubuzaabuza abawagizi baabyo. Omusasi waffe Thompson Kayinja Kagatuwe. Owekisibwa Mathias Mpuuga Nsamba era nga ye mbaka wa paalamenti wa Nnyendo Mukungwe mu Masaka City yasinzidde mu batuuze b'e Matanga mu kaweefube ye n'omubaka omukyalo wa Masaka City Honorable Juliet Kakande Nakabuye gwe baatandise okugenda nga bagabira abalimi mu constituency eno eya Nnyendo Mukungwe ensigo za kasooli n'ebijanjaalo eby'embala sizoni egenda okutandika ey'okusiga esange nga balina ensigo basige n'agamba nti agenda kukyusa ebyobufuzi mu ggwanga. Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba yasinzidde wano n'ategeeza eggwanga nti bali mu kulondoola bannakibiina kya NUP abaabuzibwawo nga n'okutuusa kati bakyabuze n'agamba nti bonna abaabuzibwawo bavunaanyizibwa ku gavumenti ya Pulezidenti Museveni. Twakkaanyizza n'emmanyiraze nti enkuba nga bw'etandise okuserengeta mpolampola tutwalire abataka emmere basige. COVID yatusalako bano bali twajjadde okwogera eby'ensonga gye muli naye olwaleero twagadde tubalamuseeko mutegeere nti gye tuli tukola omulimu. Njala kubeebaza bwe mwanda bawonga bannabuddu n'eggwanga nerinda bawonga omuntu alimu. Omubaka Juliet Nakabuye yagambye nti omukulembeze alina okulaga baamulonda nti ddala gwe baalonda y'oyo yali asaanidde wabula n'abasaba nti ensigo ebaweeredda si yakulya nti kuba erimu eddagala eriyinza okubaviirako obulabe bw'atyo n'abasaba bagisige. Yagambye nti emirundi mingi gavumenti ezze egabira abalimi ebintu omuli n'ensigo kyokka nga sizoni eweddeko n'agamba nti bo bagigabye ng'abantu bali mu kuteekateeka nnimiro zaabwe enkuba esange nga balina ensigo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Kimenya mateeka omuntu okubeera mu nsi etali ye nga South Sudan nga talina biwandiiko bimuwala okussa kubeera mu nsi eyo nga munnamateeka Jackson Musoke bw'annyonnyola. Era ebiseera ebisinga ensi ezisinga zirina embassies ezizikiikiridde mu nsi eyo endala. Embassies ezo omugaso gwazo ogusinga kubeera ku renewinga biwandiiko ebyo oba si kyo bwe kiba kiremeze amawanga n'amawanga gugasobola okwogerezeganya ne galaba ensonga bwe gakikola ki naye ng'ebiseera ebisinga embassy ebeera mu ggwanga eryo yeyina okuyambako naye nga kiba kimenya mateeka okubeerayo singa ebiwandiiko biba tebiri renewed oba nga biweddeko. Kati nga South Sudan yeyina ka fee eyina omutemwa gwe basasuza ziri mu ddoola ndoza nga bibiri ze basasula bw'oba egundi yeweddeko nga tonna girenewedka so bw'oba tosasudde ekyo then baba bajja kukuziza baba bajja kukomya oba bajja kukwata. Basente wa district yeza wano mu Buganda bavuddemu omwasi nga beekokola nnyo minisitule y'ensimbi olw'enteekateeka gye yateekawo empya ku nkozesa ya ssente ez'emisolo egikunganyizibwa okuva mu bitundu ze basooka ate okuweereza mu ggwanika ly'eggwanga olwate ssente ezo ne ziryoka zivaayo ne ziweerezebwa mu bitundu gye zaava. Mu lukiiko lwa ssente ba district abava mu Buganda olwatuuziddwa kawungeezi k'eggulu wali wano e Rubaga
Basente bagamba nti enteka teke mpi ya lete wawo ya liyo mtestesi omukuru ministry byensimbi Keith Mukhanizi kwenyeza nye milimu era jitambula kasoboyo mbitundu na chituse na okule misentula zenji kuzaba kansala kuzi districti. Beronze mwaka chiyo kaba ntoba gendo kule mbidamu akabondo kaba sente wa kechiseda kakule mbidwa sente wa district ye Kasanda Kasidi Zimula Fred ne nambo wa Rashido Webu Tambala ne Patrick Chinchise kulo wacho tira kukulaba ngabatu usoku ya mulugu nyako wa wele minister wa BNC mbi na haba kungu wa government ya wala bichu watako. Sente wa district ye chotira Patrick Chinchise kulo agambi ntenteka tekeno ebalime sezo kutu ukiliza bibasu vizabantu babwe kubanga ensimbi tebazifunira mbude. Omusolo kutwai tukunganya mu districts kutwai tukozesa okuyamba kono kusasura ba kansala kati tukukunganya tukuteka ku account ne kumalo gende Kampala te Kampala tumala gusa bayo okukoma otu kukozesa eti tukalubiriza nti uwozi sabira ne mtisa uwozi tagira si uwo ino zikozesa kansala fetiti asobola kutula ne emirimo ejiriko omusolo ogwa ogwe tukunganya okukolebwa okugeza ngo obuguudo obutono mu byalo okuyamba ko ku masomero okuyamba ko ku malwaliro gaffe ku bintu ebimu tukyasobola kubikola ne kansala zonna wansi ku byalo tuzikyatula ne 25% eyaddayo ku kyalo tekyasobola kuddayo kubanga sente ezo omala kuzisaba ate busabi atenga etteeka ligamba nti local government ekunganye ngo sente omusolo yo yennyini ekukozeseze waayo. Patrick Chisekulo agambye nti baagala government yongere okuteeka enteekateeka y'okugema abantu ekirwadde kya COVID-19 wansi ku byalo okusobozesa abantu bonna okwegemesa. Sente wa district ya Butambala nambo wa agambye nti boba sazeo okwegatta wamu awatali njawukana za byabufuzi kubaweereza abantu ba Buganda. Soka yeyo kubanti omusolo gwetusoloza mu district zaffe omusolo ogugulemenga genda mu central government tugukunganye tugwesaasaanyize tubawe ensaasaanya ensonga eyo okubiri gye twasazeewo y'ensonga ya mayiro twakkiriziganyiza ettaka lya mayiro terikubaganyizibwako birowoozo liziibweko ddala ensonga eyokusatu kwe kukola yawamu abakulembeze fenna ba sente ba district okujja abantu baffe n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu bwavu. Sente wa district ye Kyankwanzi Dr. Mpuuga Zimula agambye nti baagala okulaba nti mu kisanja kino ensonga y'okusooka okuweereza ensimbi ezisoloozebwa mu district ate eri minisitule by'ensimbi eviirawo ddala. Olukiiko olwo twasitudemu ensonga nga ssatu nti bwe tunaaba tuzzeemu okutuula tulabe nti tuziteekako nnyo essira. Okusookera ddala twayogedde ku nsonga y'omusolo ogukungaanyizibwa mu bitundu eby'enjawulo oba mu madistricts tulwamu n'okwemulugunya nti lwaki esente ezo omusolo ogwo gusobola kudda mu central government nga local government act kisibwa ekitwo kirina okuba ate era n'enkola ya decentralization yagamba nti sente zikunganyizibwa nga local revenue zina kusigalayo then bazitematema nga district oba ebitundu eby'enjawulo okulaba nti ziyambako ebitundu ebyo. So mu kisanja kino twala kulaba nti ensonga etugikwatako n'amaanyi okulaba nti omusolo ogukunganyizibwa ama districts oba ebitundu eby'enjawulo gusigalayo nga tegusobola kudda. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga kya basapama. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emisinde mu Uganda ekya Uganda Athletics Federation kirangiridde ttiimu y'abazannyi 10 egenda okukiikira Uganda mu mpaka za World Athletics Under 20 Championships. Mpaka zino zigenda kubeerawo okuva 17 okutuuka 22 omwezi guno ogw'omunaana mu kibuga Nairobi ekya Kenya. Ttiimu erangiriddwa egenda kusitula Sunday nga 15 mu nnyonyi ya Uganda Airlines ku 2:00 n'ekitundu akawungeezi era egenda kugenda n'abakungu bana. Priska Chesang eyakava mu mpaka z'Olympics e Japan y'omu ku bateekeddwa ku ttiimu era wakuvuganya mu mpaka eza mita 15 ne 13. Abalayi Chebet Scarlett agenda kuvuganya mu mita 15, Maru Peter wa mita 15, Yeko Dismas wa mita 13, Dan Chibet wa mita 13, Kiprotich Martin wa mita 15 n'abalala. Ttiimu eno nga ebadde mu nkambi Kapchorwa egenda kulemberwa abatendesi Charles Makumbi ne Moses Asonya. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Embeera ya bunkenke eddala mu nsi ya Afghanistan emundu etukutabutaddiriza nga abasajja bakanywa omusaayi abatalibani bafunze ekyonga bamaliridde okumaamulako gavumenti efuga yassibwawo Amerika. Otalungedde okunyiitira nga abasajja bana batatabiddwa buli lukya bongera okusemberera ekibuga kigwanga ekikulu Kabul era ensonda zitegeezezza nti babuzaayo obuwanvu bwa miles 50 zokka beesogga ekibuga ekikulu.
abasajja bano beeyongedde mbavu akawungezi k'eggulo bwe baakekezza ennyago bwe batyo ne bawamba ekibuga ekiyitibwa Pulei Alam ekyessaza Roga so nga mu nnaku era eziyise ebibuga ebirala eby'enkizo bazze babyezza. Amahuriro gagamba nti ekibuga ekirala eky'enkizo kye Kandaha abasajja bano kye bali mu ttaano ssaako ekibuga Lashkaga n'ekibuga Herati eky'omubugwanjuba naye ng'obubonero bwonna bulaga nti bano amaanyi g'abawala emmundu gye baasumuludde kijja kuba kizibu okubazza emabega. Amerika ne banywanyi baayo olulabye nga namusa etuuse ku nnyoge batidde nnyo mangu ago bayungudde eggye ly'abajaasi 13 babasindise mu Afghanistan okununula bannansi baabwe okubajja mu ddwaniro. Amerika, Bungereza, German, Norway ne Denmark be bapapiridde okujja abantu baabwe era abamu bagamba nti ebitebe byabwe bigenda kusigalako abakozi ba lubatu. Abantu basoba 250,000 bali mu bundabunda embeera ebatabukidde nnyo amaka gaabwe ne bagaddukamu. Bino byonna okutuuka wano Amerika ne banywanyi baayo baamaze kusibamu ngugundi bava mu Afghanistan gye bamaze emyaka 20 nga bagumbyeyo. Bannaffe agessaawa zino okangamalirize mbufunze. Saba Minister Robinah Nabbanja ayise bukubirira olukiiko lugenda okumuumuunya mu nsonga n'okulaba engeri y'okussa mu nkola ekiragiro kya President Museveni eky'okwongeza empeera y'abasawo abakyagezesebwa. Minisitule y'ebyobulamu esattira nate olw'omuwendo gw'abafa ekirwadde kya COVID-19 okuddamu okulinnya newankubadde ekirwadde kibadde kikendeeza ku misinde kwe kisaasaanira mu bantu okuva omugga ole gwataggululwa. Basente bazi district wano mu Buganda bekokodde nnyo minisitule y'ebyensimbi olw'enteekateeka gye yateekawo eyo emisolo okugisolooza nga mu bitundu ate sente ezo bwe zikuŋŋaanyizibwa ne zisooka baziweereza mu ggwanika ly'eggwanga ate olwo ne ziveeyo okuziba mu bitundu okuweereza abantu. Embeera ya bunkenke nnyo mu Afghanistan emmundu ekyakekera butediriza ng'abasajja bakanywa omusaayi abatalibaani bafunze ekyonga bamaliridde okumaamulako gavumenti yassibwawo Abamerika. Ge mawulira agessaawa zino tubagala nnyo okuyobujjajja agunde gunde maasomooji.